Ochalaba emi koloni mbaga kubukede TV1. Okutuuka era we bamaliriza bagenze mu nju okusooka okuzaalibwa ate omugera naye afune ku chance esooka okulaba ku kyana kye. Papa ngo mwaliza kusawe nte mukuru akazindalo te kuwekali sanyo so kubala baba sebo na fetu sanyo sanyo kula basenga atuma jangu mukuru yembera mbola mna embera bakuru bajira ba makubo tukaisema abeyo mbakiriza musikalenga bwe muli wabale kujja kulabako Mkuu ndetu na fetu sanyusa nyoro ente kateka Mwanyi nazi wetu ulire Wetu ulire, awono mwanyi nazi Mkuu Mkuu kiza kutubenyo inaru kutule Oh,
deno lenzirwe na bane muganga agamba banange yono musajja gwenalonda ibana irirunga labika bulungi era bwe batobaze bakomba paka mu kidalanga abakuna bo bwe batubagamba yinga babwaganga bagamba mugera fetulite mugera era twamalayo Batata Neva mama Neva singa Banyi naze Baganda bange Abataka Nemi kwano jange Ore sanyo limu suseko Nine sanyo linji Onako lwalero Ngomuntu wange kuna bagamba ko Mulese masoka mwe Umulabe Kurwani Omuntu ono Mutu wa mtu wange Angela Yebawe Okubano lwalero Abimani Echegeza waluo ina Metulese Angela Angie, oh, give the TV. You are going to be a little bit of a little Oh, sorry.